Bana Uganda yencha ateranga n'omukutu kwempise impise ku gwa Uganda yencha njakadde ntuse bigambo byanga jakana somani Nadduli mbweto waze Bible chetu gamba nti mwaweba buwewa namwe muweyo buwe yensonga erwa kindi maso gamwe okusobola okubanyonyola ko ekitono ko kye mwamanya ku nsonga ya kabenje nti nayisibwa bubi ne muto oba mutabani wange kwe twali naye ku pichipichi abasinga ze bayita boda boda muntegeera gye baatwala mu perspective yemu naye njagala kubategeeza nti kindese maaso gammwe kwe kubategeeza nti Katonda yatuwa ate era nga buli kimu kikye naye yateekawo ekimu ekyekkumi ekidde wuwe so si kuba nti mwavu wabula kuteekateeka mbeera yakuddiza n'okulaga omwana w'omuntu nti ensi bwe tebwetandika kale abasinga okwesimbawo tusabe ssente z'ebibiina byaffe okuba ntiteekawo candidate ate n'abasigalidde tugezaako okutunula mu nsi yaffe nga tusaba obuyambi obwa bulijjo njakana somanina Nadduli ndi vulnerable today atitali ntegeeza nti n'enkya nja kubeera mu nsonga y'emu ate nange obaolyawo ndibeera ku oyo ow'okuyamba omulala mu maaso gammwe njagadde kubategeeza nti neetaagayo miliyoni musanvu okusobola okuzzaayo ekyenda mu lubuto kyafumizibwa ebweru okuvannyuma lwa accident kye twafuukako gye tugamba akabengedde kabusa gye baatujja wansi w'emmotoka ya fuso naye amakulu mu kyo yenna abaasobodde Bayibuli kyegamba nti omukono oguyita wansi gunaabanga oguyita wagwe gunaaweebwanga ekitiibwa okusinga ogwo oguyita wansi amakulu nti kye yali ategeeza kye kiriwa nti ogwa wansi gusaba busabi yejjakana somani Nadduli olwaleero ku status mwendi etaliko bwannannyini na kikaya de dini buli muntu yenna asobola okuyita mu mbeera y'emu kale ndimu aba beetaaga okuba nti abayitisa omukono gwa waggulu gusobola okuntuukako ekyenda kino kisobola okuddayo kubanga kiiseko ebbanga nga si mu mbeera y'obuntu si we kiteekeddwa okubeera nsambya yansaba miliyoni musanvu nsobola okukizzaayo nja kubasaba nti yenna n'abasobodde kyabasobodde besides that sizze lwakuba nti nsuula kitiibwa kyonna kubanga nkutegeeza nti ne Katonda ayatutegeeza nti ye buli kimu nga Kereziya kyegamba nti byonna mu byonna ne Katonda tirawo ekimu ekyekkumi ekidde wuwe tubuuza nti ate yenna mu byonna twalibadde twawe lwaki ekimu ekyekkumi kale buli muntu yeetaaga obuyambi nga Katonda yatuwa ekyokulabirako lwaki tuteekeddwa okuba nga tubeera mu mbeera eyo nja kubasaba nti yenna n'abasobodde ndibeera musanyufu ku lwekyo ne Katonda okuba nti asobola okuddizaawo abakitutte mu mbeera eri negative it is very okay si kinaako nnyo mbeera mbutali bukake naye ku lwajja kanasomani Nadduli wamu ne famire ye ensonga zonna mwazitegeera gavumenti butya bwe yatuyingira muno okuba nti ebyaffe ebisinga yabitwala naye embeera bwe yagenda otuukirawo ndi musajja muyivu asobola okuba nti nalibadde neeyimirizaawo naye ate bw'obanga tewalina mbeera egamba nti nalina ebireeta n'ebyo bifulumizibwa kikkiriza nti ensulo zitewa ne zikoma naye ensulo zange ngoli yagaa nti yenakkiriza mu Kristu ne kumazza atambula ate era nakkiriza mu Katonda afaanaganako n'olusozi Sayuni kubanga terujja lukuka amaanyi nga tadde mu Katonda okuba nti kuteekerateekera n'okubalaga nti kyendiko sisaba ssente zaakuwasa wabula kweyamba tusobole okuzzaayo ekyenda kyange ja kubagatsa emembe gya Katonda emirungi lubeerera abo nawe n'abasobodde okuntaasa n'abo abantaasaako edda mu ntandikwa kubanga eddwaliro tututeko kumpi miliyoni ngenda kweza 10-12 ez'obulwadde mutuyise ne mutabani wange lule abdisaguru n'abagaliza emirembe gya Katonda emirungi lubeerera nti Katonda abankuumire Uganda yencha bwe baatuuka wano baagamba gavana Kohi ntukulayira mu nnya lya Katonda tuzze wano gwokkiriza obwogaane Uganda yeefuze onfuna bulungi kyali kiva ku buki gamba nti butegeevu n'ensibuko yaffe nti twalina kye twali tugoberera ne Uganda singa bwetyo bwe twali nga twazimba paalamenti y'emu abaliyo tebaali teesezza bya kisiru motoka kuyita nga zaakyana kito ng'ate price yakamala okweyongera buli speaker kati baamugulidde motoka ya kawumbi kyenkugamba eki ebyo tebyali badde baali badde batundde social economic eno omuntu ku musolo bwali ne status ye basobola okukwatagana ku lw'eggwanga nti nedda ebyo tubireke mujja muliramu okwongeza omusolo be balina obuyinzo nga tunatunulira Museveni sooka onenye paalamenti nameba paalamenti gwewasindika ye mukyamu Buganda singa yali teisindika bantu baali bategeevu nga baalina ensa ne wa gye baava tetwaligambye nti Buganda yeefuze era twatwala kumpi ennaku 6 ne bakagabanako he ne banaaweza ennaku 10
abo tebagenda kudda dayo demotese kwe kuzza lyo nyirwe nagambye kizamukize kuba ku kimukize okufiirwa mu abaganda mbegaide bwegayirize ule kwanga nyo limirirewo nicha ba mukwemenya kwaki kubanga twaine ebigeberwa byaffe twala babajja bali basirusiru na kino gwosindika me ba parliament inti agenda kuteseze entegera ye wajaza di abaffe gwaki ayo mantamanyi kyateesa yali abaddeko kwero semirundi emekaize bateeka iza loko government abaddeko mu nkiko z'ebikaza mirundi emeko kuteesa tabanga munoro gwo musubida agenda kuteseze bulungi nga neseze mutunulide walinga nezebikani waba yatulayo bakomanga kulya katogo eze nyimbe bwe yazigendangamu nga bawera kukula mukuru w'ekika yaze batuweza n'omusigire wuno bwe babasayiranga kakuko naddayo akalinda lukiko liriddako agenze mu nsimbi nga si mutegeke eggwanga liri mu kifuba teririimu n'abantu be mu kifuba tebakola ki omusuubira kuteeseza kye yemputa enjereere kale bino okubuuza nti kiki kitekeddwa basuubiramu gwe sooka weebuuze nga ne Kristo bwe bamubuuza nti tubaddeyo abafirisuuti nga batutegeeza nti ozuukiza abafu otambuza abalema owonya endwadde z'enkuna ez'emyoyo ozibula abazibe b'amaaso nti tuzize wano otubuuli naga nti muzemba buulire nti naye mwe mugamba ki naye nakibaddidde wagambye nti fu nti diru mazi okufa tonsazeeko ekifi nti ogenze kwekebejja kyanzise bwoba okizudde nzirawo mbasiddawo ne parliament yino okukola kyekyo bwe kiba kifu automatically kifu ekyereezinga ekyo kive mu ddiiro tubuuze nti sisitimu ki ekyamukoose Museveni ekyamulemesezza okutambulira mu sisitimu eri okuleeta musigansimbi onoomu naye buli bunyazi bunyazi bwe bunyazi bwe bumu 2007 bwe baatuteekako bakitaffe ne babalimisa vanilla yes ne babalimisa moringa ne balimisa ebibala biyitirivu nnyo obusaani tuto tulimye mbusimu bugenda buvaamu wuzi naye nga kye tuyita cash crops ezo ezaateekebwawo omuzungu zajja nazo mu mwanyi yasangawo ezaawo ne batugattiramu enda mu arabika kofi n'esigalidde taaba twalina owaffe ne batuleetera taaba omutuufu ateekeddwa okuba nti avaamu gwe bali badde beetaaga ne batuleetera cotton oyo gwe bali beetaaga okutambula oba okutambulizibwako n'ebisigalidde ebyali biminizzaawo eggwanga sooka weebuze mu gijinisi yaabyo Museveni bw'okuva olwewajja lweyafiirawa era pineti yali abitwala nedda eyo sisitimu y'ekiwuka ekitulya eri Museveni kennyini yekyo ekiwuka ekitulya era sisitimu yekyo kya pineti pineti taliiwo oyo Museveni omuyitale taliiyo bulijjo babadde nga babikola omungereza babadde atambula n'omuyindi buli muyindi kyabadde alina kibadde kiki abadde anda muzungu ne Museveni bwe yajja abayindi abaagobebwa ne basasulwa n'okusasulwa abadde abazza yabadde ani guddayo tunule mu nkola bulina bye balina abayindi byabano ba Museveni babadde ne pineti muyitale taliiyo e pineti taliiyo ekyekiwuka Museveni ate ekirya ffe yayagala okweze mwanyi naye nga gwe paalamenti we bajja eri bwenebe isize teeka mukabirwa mu zegambe lija gamba nti temunkabira mwekabira kiki endeeta yabamye ba parliament yennyini ekyali nfu ne system ya government mwetufugira mfu tojja kusuubira bifu bibiri bikugire mu ekira mu kimu it is impossible byonna bifu singale kyabaddeko ekimuntu ali bali twali nnyo kutegama nti mazima da josi gateba namu esooka kuvunda kale mu nsobi ze tuze tula parliament zeekula zituwe ekyokutereeza mu bitegeddwa okuddako ne wano bajja okyasuubira ekigambo ky'emmwanyi ekyo kisuubire nti kifu bwe kiba kifu nfuna bulungi ne muga nti emmemba wa parliament aba n'emirimu emeka kuteesa mu parliament na kulondola ku ebyo byaba ateeseza gy'emirimu ebiri mmemba wa parliament talima luguudo tasima mazzi takola biki ebyo si bibye wabula bw'omala okuteesa esenega nti nze nsinza nakaseke sentu mwe nali nva nalina okutunula nti otumala okuteesa sente ezo mu paalamenti nina okudda ku loko gavumenti okubanja sente gye twazisindika mulimu gwa mmemba wa paalamenti n'okubanga atula buli muvannyuma lwa myezi esatu mu lukiiko lwa disitulikiti okutunulira enteekateeka ya kwota y'essente ze batusindikidde emirundi emeka ena mu mwaka tutambudde tutya ye n'abanja nti okusinza ku nakaseke sente omwenva mu ttabi lyange nti ye bowaholo ogenda tuwa mmeka nga gwe disitulikiti ya paason gw'ogenda tusimira amazzi enzizi eza bulijjo tuwa mmeka
amasomero nabwe gati agayono ne kamu tugenda tuwa ya classes meka je mirimu ji mfuna bulungi naye bwachitunuliranga district centers bazisindika nga ziza nyirwamu member of parliament ina mandate yakola impeachment ku LC5 batekewa lukiko lugendo okunonyereza ensasanya sente etambuleta eribolo bajiwanika negende wa igigi inspector general Of government. Yes. Bwamalo tula mwecho na kiliza nti dala tunulide munsasanya yensimbi twasi niko mu 14 ngabugenda mu nakaseke central. Yes. Ensasanya yabo nokutambula kwabo tetulabye olugudo lulime teri mazzi masime teri masanyaze batambude teri kino kikoleddwa tubuze sente zo zibadde ziragawa ziba zibiddwa mu bantu aba. District chairperson oyomu netukubira ko RDC wakubiri. CFO wa district ya wa finance agati wa kukao. Kao ye nyini nyini. Yes, chief administrator. Yes. Ne district engineer. Abibatu ula mkachiko kawe. Ne baba gesentezo mteba gendo zigabana. Ntituisol gudo notuwa ulimanga so siruchi. Sirulime. Sirulime. Member of parliament mchitundu chogoi no kutuwa lovuna nzibwa. Nti sentebo tuwazi sindika luachite zako. Luachite zako. Edano demu yes. Parliament no kwa report. Na mutayika. Jogendo kudamu kutunio kwa li address. Kudistrict yo. Neshitundu mwova. Jemili mwemeka? Ebili. Kala te bubaba wale meduo kutesa. Oku guguwa tuze nga genze kutesa. Nganecha atesa tachimanyi. Tagenda nko mulumbe. Taba tesa nko kuruchiko lero sisi wanu. Taba nko kutesa kwa aba zisi. Ali yao ya zero advantage. Bagala wa senior 16 nasoma kuchalu. Oyuna wangu. Obusu ubida muji. Tinaba gulida ambulance. Sina ajisawana. Uganda wangabadafu gabamu se government nange nesimbia mpangude. Government impart the reconciliation. Naja na atula mu parliament. We respective no obutegevu tebuliwo. Uyo bulesechi. Nti tata yafude katika tulete mwana. Tulete mwana. Nzi kitange buyanange nanga nti mbadde mu mbuzo omusikambi obufuzi. 2016 nga nzo kwesimba mu Uganda. Mu Uganda ja. Mba waddo oyo. Ne mu Uganda tata onti songo kugota labanga ko okumeri nyalo kizitowa. Ekyo kimu. Neri nyamori nkwasizanga nchali mvubuke miaka jo range nene. Na ngamba nti owangadde nabakyawa bagenda kubuzaabuza atabaddenze. Ne muganda kyekyo nkitegedde. Nayo kumeri nyali okugamba nti ddala nti nfaana n'ekyo kiki yali baddaali kitwala akaseera kangi sinnabana kumanya butya bwenyiza kikola. Nawe weebuze kuwasindika wamusindika ng'akuuma ki. Iroja sigala unga zemu parliament, nga chireria. Kanya kubanja, bamewa parliament, nabu wabalaba imilutuanda, chenda mwenda kubuli chikumi. Mwusi, ulio mwari nechiloto, kuwa kuwaguza, kulafuwana, no kulemelako, okutuka kubuwanguzi. Dala wa magwe, lubaluna kumulindwa, ocha sobe dwe kane mchibira, nga webu zo mtu mtufu, ana kutusa kumakula gebi loto vyo, oho koye kufelebwa. Kanko anjulide, aba Brand Pro Property Services Limited, abeguli derinya, mkutu kilize biloto vya abantu, ebie kusa kutaka. Bagula, wamuno kutundu taka na mayumba, kuliruguru lwa Uganda, wamuno kweto rulensi. Yona mu mawanga agatali gamu nga USA, India, wamu ne Bungereza. Tulina estates ziweddo okuzimbibwa. Gano makula bukula, wegulire nyumba y'ekiroto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Nawe anoonyeza okupangisa, tuzirina nga ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya, oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka, bitukwase. Gosirike, tusangiba kwa MT House kumariro Ogususe, Room 5, Ewazana, Kwentebe Road, okulira n'ekizimbe kya Muguruma Empire, osobola okutukubira, okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe, Note 773-2M-6-58 Note, oba Note 773-824 Note msavu muenda ne ku website www.brandpro.co.ug ate mwe bankuba cheyo ebyamwe byateredde anti osobola okugula ploti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri maridadi sana sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza biroto abali ku mukutu mbaniriza nnyo basebo banyabo abali ku Uganda eyenkya mubali kubeera nga mutugoberera abali mawanga agatali gamba Bahrain, Sweden, abali Oman, abali Qatar, abali Abu Dhabi, abali mu nsi ezitali zimu nga UK, USA, China mwebale tugoberera okusingira ddala ne insights oba
reactions zemuwayo chigenda chinzamu dalama nte chyoto chiri echa Uganda yencha okulaba nga dalachi tufutuko eseddobos okubera nga tuchusa nyafe Uganda exchange of ideas not swords chigenda chitukirira so banji nyo bakatubulaba ne mu reacting in a positive way okusinga ate okuvumangana no kuwemulagana chinzamu amanyi nate tukomyeo nga era bwe twasuubiza ne Honorable Sulaiman Jakana Nadduli tugenda kubaganya ebirowoozo bo kuba tochi ku songa ezigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda ez'enjawulo. Tugenda sookera ku lukiiko lw'eggwanga olukulu bangi lubalinamu nnyo oba lwe batera okubeeramu n'essuubi. Bwe lumu ku olwo oba birimu ku ebyo abantu bye bakyesalirawo ne bagamba nti olukiiko olwo tululonde lugende luteesa ebiteeso olubaga amateeka n'ebirala biyitirivu. Wabula bano olwaleero lwe tukoledde vidiyo eno ennaku z'omwezi onaku no olwokubiri ennaku z'omwezi ziri musanvu mwezi gwa mukaaga batandise session eyokubiri eyolutu eya parliament 11th parliament netwagane tugikubemu touch how far they have gone engeri gye bakozeemu n'ebibaddewo sofa okubizingira awamu kitulina parliament oba kisasalala tulina ababaka ba parliament oba abantu abagenda okubeera nga batuula mu kasenga okubeera nga bakiikirira birowoozo byabwe si bya bannayuganda. So kate kanzikirize era Honorable Sulaiman Jakana Nadduli gwe ngenda okuwayamuko naye ku nsonga eno abalamuseeko ate oluvannyuma tunaagenda mu maaso obubaka tubuulirize bulungi. Honorable, embeera kati eryeto okuva we twakulekera obulamu buli butya kati mbeera eryeto bannayuganda yenkya Bible tukambi tinebube ncha nebube gulo nebukola olunaku olulamba. Yes. Nabwe kise mu lulimi lwaffe wanongabu tira kugamba nti ensozi tusisinkagana y'abantu tukola ki tusisinkagana. Nabwe kityo nti bwe kyali olubereberye bwe kiri atera bwe kiriba emirembe n'emirembe kale mu ngeri eyo mutuze tutambulira abantu bazze bafuna ebizibu. Likewise nga bwe nabifuna n'enfuna accident ekyenda kyakuddizibwayo era nakozeyo ka intro akalaga nti neetaaga ku buyambi okusobola okuluba nti tutambula mu mbeera ey'obuntu bulamu. Nabwe kityo Jakana Somani Nadduli gemanya muzikulu oba mutabani w'olutabaalo ate era mutabani wa Haji Abdu Nadduli muzikulu wa kijeneddira mpeewo akabiru kayozi ate era nga nsibuka mu biro kyaggwe awe wali obutaka bwab'ekika ky'abempeewo obwatuweebwa newankubadde tulina emitala mingi nga nebbunga gwonna gwali mutala gw'abampeewo n'okutwalira ddala paka gaba gwonna gwali mutala gw'abampeewo naye olw'ebijja bigwa tebiraze ne administration z'obwakabaka bwaffe bwe zize zoonooneka ate kyatunuulizibwa ng'omutaka gwe bayita Kibaale bwe yaba katikkiro wa Kijje taito eyava ku Ssekabaka Mutebi asooka. Kaakati tuzze tutambula naye obunyazi bw'ettaka butambulidde mu taito eyo olw'okuyamba ku Kijje nga Kijje tayingira mu nsonga ezo ng'asirise oba asiddeyo gwa nnaggamba. Yes. Kale ekika ky'empeewo tufiriddwa ebitundu bingi nga nekkungu naye baatandika okumusokoola naye ng'oli bwe yagamba nti kisanga ate akitte nti Jakana Somani Nadduli siri katikkiro w'obwakabaka bw'e Buganda sinaawo administration yonna gye ndimu kale Bible kye yagamba nti whoever acquires through dishonesty kyonna kye yatwala kikyuka nekiddira mu bannannyini bakyo abato. Yes. Ne waba wayise emyaka lukumi Jakana Somani Nadduli. Kale ndi ekitala kimu Bible kyogerako ekyobwojjo obubi ekitema ku lw'obutuukirivu n'obutali butuukirivu ekifo kyonna kye ndibangomoleddwako Katonda oboolyawo ndituukiriza obuweereza obutuukirivu naye olw'okuba lwaleero tetulina maanyi galuma twogerako ne tubirekaawo abasigaddewo bakiteeka mu nkola baligaana obulamuzi bulijja gye bali nga kaseera kabwe katuuse. Okay. Kale Jakana Somani Nadduli ebigambo bye mbagamba si bye bisemba ne tikyabitegeeza nti ate bikyamu kale mu mpisa ey'obwakabaka bwaffe bwetyo bwe tujja tutambula mu kuwangana kw'enkizo n'okujjukiziganya butya buteekeddwa okutambula. Njja kubagaliza emirembe gya Katonda emirungi mu programu enu tusobola kiki tugenda okutambula n'okubajjukiza nti there is what we call born again. Oliyaga nti ogwanga mu ssuubi gwe omwana w'omuntu. Yes. Kale tulinire ekigenda okujja Katonda alitaasa ensi ku ekyo. Ye Honorable Sulaiman Jakana Nadduli ndoza intro erije mwalabye of course tusobola nkyakubiriza abantu fenna okulaba nga fenna twekwatakwata nkoba zambogo zajja zokka mu bunnya tusobola okulaba nga Honorable Sulaiman Jakana Nadduli oli gwe twalaba omundi ogwasookera ddala 2019 ku Uganda eyenkya ng'ate addamu okuyimirira nga bwe yali
tusobola okubeera nga tusaayo obuyambi obw'ensimbi ku namba z'essimu eyo zennyini za Honorable Suleiman Jakana Nadduli. So tusobola okubeera nga tukwatagana ne tuyita awo ne tumulaba ate mu mbeera eri gye yali mu ddala eya 2019 we twasookera ddala omulaba ku mukutu guno. Honorable, omwaka bbiri kyuseemu tetwatandika 2019 okujira ddala la programu yasookera dda bw'ogamba nti okusookera dda nti 2019 wamulabya gyali 2019 ku mukutu gwa Uganda eyenkya yali 2019 yali 2019 so nga tugenda mu COVID omwaka ogwaddako okay, my after COVID omulundi ogwasookera dda video twasookola yali mu TV we nali nkolera Sebo Delta TV yasookera ddala yes badde zijukira bulungi yasookera ddala okulaba ku mukutu gwa Uganda eyenkya bwe nkujukiza nti twali mu kalulu era nze omundoozi abatandikira ne trade eyo ng'abantu gy'okwesimbawo ku kifo ky'obubaka bwa Parliament simanyi bingi nnyo bye twala the malpractices ebitagenda bulungi byonna omuntu munansa kula ku mukutu gwa Uganda enkya so mugamba nti ku bye tulaba mu kikolo eggwanga olukulu kati mess n'ebintu ebitakwatagana bulungi olinakyosubwa oba oyinza okugamba nnawona okubeera part of the mess ku byonna ebigenda mu maaso mu Parliament kati ng'omuntu saawona buwonyi ate era sinza kugamba kyennyume kyekyo nti nnawona wabula tutwale ekigambo kya Kristo kyetegeeza Bayibuli kyesoma Katonda yakyogera nti gwe nayita namuyita dda yes wabula yayitabira mu batali bayite akaseera ke kaatuuka n'addayo n'oyo yali yesigiriza nga yayitibwa yamala n'atuuka nabwekityo kite kiriko kuba nti nakeera oba saakeera nasubwa oba saasubwa naye amakulu gye nali ŋŋenda okuyingira Bayibuli yemu yekugamba nti ndisonyiwa ekibuga ku lw'omu oba oliawo bwe nnaliyingiddeyo ne bwe nnali badde mu Palamenti yali kyuse ku lw'amagezi yes naye bwe kiba nga tekyali era nga tekyasoboka stilu nannyini magezi Katonda ayina ensonga lwaki ate saagenda oba oliawo mu kifo ky'okuba nti saagenda nafunamu accident nga wali mu katebe nnatudde katwa kanzitirawo ekyo nakyo kyebaliza Katonda naye mu kyo Palamenti yaffe gwanda baateekeddwa okusooka okugimanya nga tunatunulira lwangoozi naki ebyo Tamauzi zijirimu wali badoso kwa kutegera nti Genesis ya Parliament musingi chikwe bagizimbira bino bituusewo nga musingi gwe gwali omufu gwanga lyetategera bantu balirimu bwe bulaga javu nsimbi ze zaayitirira kiki Parliament embere berye tanika mwaka wa 2021 September omufuna bulungi bulungi September 2021 inakuza mwezi 13 Parliament ye mkutani kwao kwayo yatandikibwa bazungu nga bamaze okukakasa nti eggwanga lisembedde okufundikibwa gye tuzimba ngaffe bazungu etali sovereignty state ya Buganda in particular ne baga nti eggwanga ne tuzze tuzimba litwamenya ku Uganda eyenkya nti twatandika ne tolo lwenda lwerere ankole lwenda mugumu nga bwe twajja tujimenya ne tusembyayo bunyolo yasembe mu mwaka w'okumwenda mwasatu Yes. Na bwashitu batunulira nti Buganda abantu bano jja kubazira sibayo kubanga yeri mu federal system na monarchy mwefugira mbika alukiko lw'abantu lusewo lugendo okutandika okubanga lusomesa ekigambo na Uganda ne parliament embere byo muzungu jagenda kakasa oluvanyo lwafenga tuvaawo abantu bali wetugendo bakoya mu kibuga Kampala parliament embere byo wetandikira yes nayo musingi gwayo Dayo ato tunulidio kwa mwaka 2012 mwogumu mpaka 1952 UNC wetandikira ne tuddaka 54 DP nejja na yebibine bibili ebyo byali bikamenyo na yenga ate bijja lwansonga bijja na bayivu ne si bategevu chaule bachi bayivu nga si bachi si bategevu lwaki nchi kugambo jachira bamumaso kitegere no like more foot they educated but not learned exactly kakati bwe kibo tujja tutambula Parliament eyo n'ezimbibwamu abantu abo nga baba mu bibiina biri ebimaze okuteekebwawo ng'omuzungu abategeeza nti we tugenda okuva ffe mmwe mugenda okuddawo abaddugavu kwe kumere sisi ery'okuba nti bakyawa Buganda ne monarchies ziri ezaalisigalidde ezaaleetebwa bannaffe ng'ate muzungu yazikuŋŋaanyizza buli omu gye yali mu state ye yakyawa obwakabaka yali ayagala okuyingira mu Parliament eyo Dwachi nti administration y'omungereza yali efuga so si administration y'omuddugavu gyateesezzaako kubanga gye twali olwedde enkiiko gyali zaali gyeziri
Kakati batterawo parliament nga tubuuza tukontana n'ekintu kino Buganda kigenda nakyo gitwaliramu ne state endala parliament yabaki olukiiko olwaddako lwajja lwa legi 1985 nirugezaako okutunuulira ensonga eyo omuzungu lwaki yaleeta parliament okubeerawo kwayo era egenda kuyamba ki ne bayitiramu abaddugavu mu samba abatu mu lukiiko olwo lwa legiko. Mfuna bulungi. Buganda nayo yaweleza envo najja okutunuulira ensonga zino nti tezigezaako sabotaji nga Buganda ne administration yayo. We are differently created from Uganda. Fetuli Buganda state. Mwontegira bulungi. Kale kyo muzungu kyatandise nakyo okutumba adeya tunye mundaga mjitu wako leyolwende yali esaba ekibuga Kampala ngekigana kigenda kunganiza mba na Uganda abasigalidde abo yakola nabendagano basigalanga bebali mikwano gye bali nanyini parliament eri tiyali Buganda. Mwontegira bulungi. Nabwo kitya gwaliyo soka tunulira biography nti parliament jaluwaki enteseganye zaaliwo zaali kye kyali ekikulu by then kwe kugatta amawanga kitwe unification gamawanga gali agali gasigalidde agali gategana bakuvaayo yes gasisinkaga ne Buganda nga gatwiningiddwa muzungu kye kyaleeta parliament tewaliwo nsonga ndala yonna. Secondly ekyaliwo ekyokubi kye basaawo yenkunganya y'omusolo kakasanti n'abaddugavu bano batunuulira enkunganya yabwe y'omusolo bagugattaganya batya basobole okusituka mu stakes zaabwe. Eyo point yali number 2. Ekyali ekyokusatu ku parliament yayo kugitonda weeyo kwe kakasanti omuzungu aliseligase egenda okumenya Buganda ne stake yayo kubanga by then yali amaze okufuka omulabi wa Ssaabasajja Kabaka obwakabaka bw'e Buganda. Nega nti atulina okuba nti Buganda tulina okugikuba obuteekuza amagezi ge balina bayitirivu tusobole okusita ate nabantu tubasitule bawalane bano era bwe batunuulira ekya divide and rule yali point number 3 yateesawo parliament mu kukuba Buganda okugijja ku map. Kakati bannaffe bano bazze mu kintu kino ekya parliament tudde mu mwaka gusemba mu kuteeseganya ekisembe 1958 nga tujja okutunira endagaano 1958 gitana member agreement Buganda eneeyingira eri ne baleeta abantu bameka basatu. Eyali prisoner atwala omukulu w'amakomera e Busoga baamuyita ajja atukule mu kiiko olwo commissioner ne Buganda n'esindika owaayo ne Northern Region n'ereeta omuntu atya owaayo omu batunuulire endagaano ze tugenda okwegattiramu 1958 ebibiri bisobola okuyingiragana ebitambula oliki yabuuza nti Ssaabasajja Kabaka ng'abuuza gavana Kutus nti mulese olukiiko luno njagala kubeebuuzaako naye kisoboka okukeera enkya ekinnya ekyekulungirivu ne kiyingiramu ate peg oba kituyita ekijinji nga kyansonda nnya nga circumference zenkanankana nayoga nti tesobola kwenkanankana nti Buganda n'ekigambo Uganda kyemuzimbyewo we are equivalent but Buganda is more superior okusinga kyemutaddewo kiri tugenda kuyingiragana tutya okusobola okubeera abumu. Ofuna bulungi babuza gavana Kutsi ensonga eyo bwe bagikanyako amikabule mwe mwava okuteesa kugamba nti Buganda jasigaza jurisdiction yayo naye gavana Cohen yapamu ebigambo bino tujja kusaba obwakabaka Buganda kukkirize okubaako kyebufiirwa ku lweggwanga Uganda buyimirirewo ate ne Uganda kipeko kyekkirize okufiirwa ku lweggwanga Buganda kusobola okuyimirirawo yes. Nakiddamu mu 1960 mugumu nga tugenda kufundikira okuba nti tujjawo muzungu naddamu kakasa nti tukakasa ensonga ze twakkaanyaako gavana Cohen njogera ebigambo by'ebimu bannayuganda mubeko kyemugenda okukkiriza okufiirwa ku lweggwanga Buganda okukola ki ne Buganda ekkirize ebeko kyefiirwa eggwanga nosobola okuyimirirawo ze stakes ebbiri zaatugatta ennyingo ezo okusobola nga tuba tuyingiragana twakkaanya tutya Buganda okubanga ejja sigaza ebyayo byonna ebikolebwa mu central government ya central Buganda bibe nga bigikolebwa ku lw'omuzinzi n'omusolo gwayo gwe baali bagenda okwonoona nga muki nga mungi nabwe kityo nkugamba nti anti parliament bwe mala okukakasibwa oyo ye muddugavu ababereberi abaasooka ogituulamu 1958 mu kuteesa mu nteeseganya ezaasembayo. Olwaleero njagala gwatunuulira ndaba ng'oyise ku Uganda ey'enkya bannaffe bali mu stakes zaabwe nga gye bali bwe baali basindika abantu baabwe bajje bakiikirwe mu paalamenti eno ebirowoozo byabwe tebajja na byogera nsi zaabwe bajja na birowoozo byogera personalities nga zigoberera bo. Secondly baali bazize n'ensonga nga zigoberera bibiina bye baali bayingiddemu ng'okuyingira paalamenti kyali kyatteeka ng'olina okuba n'ekibiina muyisi obanfuna bulungi DP yali gyeri UNC yali gyeri LTP yali gyeri ebiina byali biwera nga 16
ebyo by then kakati byasindikanga ababaka nga byerabira amawanga gaabyo ne bijjanga bitunulira kye tuyita points or to principles ezekibiina awo tubeerera ddirweruli ddirwe twonoona parliament y'omuddugavu up to date so teyonoonekedde ku mirembe ku gwakiraba olwaliro oba owabi Parliament yeyononekerwa di kusinzira kuli bwe twabera diroyo defend naje tuli mu state sizafe nga tujja kuloleza bibina so simawanga gafe tuloleza parties buterevu okay kakati olwalira omuntu omutunuliranga bwayengira mu kibina tubuza abaka parliament mu NRM fina ba meka tuweza bisatu tojikwata ko jikwata pimu bili jja kuyita neyita omfuna bulungi kisanja kijja kuyita ukijja kuyita kakati na kino bo kiri atunulira ekibiina kiri abata sobola kujukira gwanga abayeridde mu olukwe parliament awe yafulira okay kuvira da kumusingi nenga to bo jingira mawanga gonaga agira ko ugasanga ugenda mu state se 13 tubuza dwachi tugobera ate bibiina ne tuleka mawanga gali kulinga tebate kako bibiina kubanga byali we 2016 nga biwele twata deke 2016 nti NUNC teka ko DP TAT teka ko nebisigalide so ne bochete saku omanyi ensanira y'omutwe enkola y'omutwe ye ku ensanira wali eri we twatandikira we twasobezaawo tutwandigenze kugamba nti tujje mu kikole gwanga olukulu nga tuzze kukiikirira mu kukiikirira bibiina kyandi baddenga kyamawanga states zidieri buterevu naye omuzungu yewe yali agenda yali amaze okukyawa Buganda nga abayigiriza kikye era abayiva okay. mu kusemba yo kwabo wekitibwa abu mayanja 1958 ye yayita omutwera n'awandiika n'ebbaluwa enkulu eyita be bayita abasomi ye yagiteekako omutwe crossing the ribbon tuva mu nkola ey'obuwambe ng'ayogera gwe kwetegera nti wemba omuganda nga nzikiza mu nkola y'essaabasajja kakane yennono oba muwambe n'abaga twaga kuteekawo enkola eyaffe ey'obuyivu omusajja omutayinza tufugira mu nju ye akabaka ava mu nju emu naffe tusobola okubeera ngu tuteekawo mu nkola egamba nti buli muntu ajjawo exercise kule eggwanga lye ne mbuuza ti wali olukiiko lwa House of Lord ne House of Common eri lwali lwaga lwa abakopi abu mayanja takitegedde ekyo kaakati bano bagenda okujja bajja ne phenomenon y'omuzungu gye lyabateereddewo ng'eyegamba ki feke nnyini twerye feka we shall be stuck nga tusobola kukisitula kigero okujjako ng'omuzungu era gwe tuzzeeyo okwebuuzaako kyova nti buddeyo mu ndagaano y'olwenda yali ekulaga nti wanaabeerangawo enkaayana zonna ezoogera mu kubaako kye tukyusa mu ndagaano y'olwenda eno tujja tutwala nga atike esoma mu luzungu si luganda oba ntegera bulungi baakasitula bukolokolo ne batambula nako ne paalamenti ne bakagigabirako kadoozi up to date bwetyo bwe tufaanagana naye amakulu mu kino dwachi twakulembezebwa nga parliament sobola kutegeerekeka teryasindikibwa nga avudde mu state ye nga state ye muwadde birowoozo ku lw'eggwanga lyeno kyegambidde jakana Nadduli nze mbanzikiza mu federal system yeyo kyetegeeza olwaliro lwaki Buganda terina stake ba miba parliament baayo osuubira reason being nti bagenda ku lwabu lwakiyumba anaagwa tebajja ku lwaggwanga Buganda nti libalinako stake nti mutese ku lwakino eggwanga lifunemu tajja ku lwaggwanga lye bunyolonga siteti tajja ku lwaggwanga lye ngala ngona akyoli ajja ku lwakibiina na ye kenyini kakati eggwanga kwene gyosibuka likufunyemu ki in particular parliament weyabuli nabwo kitono tesobola kukyuka mpaka nga tumaze okuzzaayo olujegere yetwava ku source nti parliament eno bwetatu gizimba birowoozo byali bya kiddugavu byali bya kizungu nti byali bya kizungu abaddugavu baasooka mu baateesa ki ekyasinze okuteesa bodde ku first city ya parliament yagambe ganga ligabanyizibwe ye statement yali enkulu bali bamuyita kamya ebyali mu hansard yasookera ddala yali akyasinze okuteesa yagaye ganga tuligabane ninga ogera digabana olirazaawa kyebadde ngenda okubuuza nga aligabana ati kale olw'okuba nti twajja nga tuli babofu baatukasukira ekintu kye tutaategeera mu ntandikwa kirina kwezimba kitya nga bakiwadde abayivu abaali ababisi balwanyisa ate ensibuko yaabwe wagye bava wano eggwanga Uganda lyonna okutereera tutegeereza mu munake yetegeerekeka munakizimu gwe bw'onteeka mu kiyumba kyonna ekinaabeerawo tugenda kuba mu ntale ezitagenda kuggwaawo ne bwali omuganda nga yatudde ku ntebe agenda kunoonya mubabe gabunga gwe gumanyi gwe tubadde naabo nze nfuze president njagala twale mu ggwanga nogwo wa press kitongole nkikuwadde
tutambudde fenna. Tutambudde fenna. Ni bwe nawe ne mukwano gwange Madira Tabu Julius. Uyo mukwano gwa tusome naye mu namateeka ere banga linatubadde naye. Mulugu ala wawo. Owa Minister of Constitutional Affairs. Uyo gwangu gwe twetegera bunyi tukuze wa Constitutional Affairs gwevero. Kakati ononyamu babonga yes. Totunulidde gwanga. Yadda abantu abali tuddemu so singa stake ya federal system ebeze ebe kunnyonyola nti niwankubadde gwanga Uganda weriri parliament eri okusigala okuwaayo buli agenda stake ya gwanga ya final delete lwaki omunyolo atakole Buganda nango Muganda kintu wale bunyolo kiki dikatwala amagezi gamwe mudde bunyolo nawo amagezi go gasigaze Buganda noli asigaza amagezi ge kati parliament ya feweri terina birowozi bisogola kutunulira muntu na gwanga lye echo chava mu genesis yenzimba so, yayo initially walili twatu nok setting anti bunyoro bunyoro ewereze abachise baba bakabachise yes abayo Buganda yes. Ewereze buli gundi states zili 10 ne omukag yes 13 rather ziwereze nenga sikuita mu bibina initially wachali chiteke dwo kubera ne yato lwairo nomu yeye gwasukira tebali weze. Very good auntie. Tebali yes. Weze na mbuwe. Iba nebitano tebali tu. Bali wadenga mchikumi. Mchikule guanga luwa luwedeyo. Iye bila manageable. Chikumi. Yes. Na ye wanebiale tebi. Echo muzungu chetuleke yao chetuzimbi deko. Chovula nito buwangu wa buwafa. Nono, lulimi, mpisa, bulombo, lombo. Nempeleze ganyaya fe ya administration in mawanga gafe. Aniacha alaba kabaka angeche ama kulo kujako mboganda wana. Ngane kabaka yeke nyini owaffe bwe yatandika okwerya yeke nyini mu administration ye nechongera kuona atatu walana Uganda na tulaga nti ate tuchaina chetuli olayo mu munyonyolo yes boyogera ku Buganda boyogedde kusitekeza abantu aba kati kiona saba sajja kabaka kakati obwakabaka bwafuuka bwanju bwava mu kugabanyizibwa mu Buganda obumfuna bulungi ekyo kyo kinagenda kiranda abantu nebikamu bagenda okuva babiyera bire Chovula nti mpisa fefude ngo sangane oku mwenge. Mwenye kubufu, batu ndila kembizi na mwenge. Kukufiru oku. Olina alete mumbu anazi tundila kubafu. Echitali wo. Eyobyo nachi. Laini jetuwa gobeida. Tetuwa sinzi za mbu wangu wa fe. Omutu napa javude na avu makabaka wa Buganda. Nze nemba wanengenda mulango nemba mweli. Iyo wangala wote yao. Chechale tebi. Kakati neba meba parliament batu ulao, teri ainza kutesa wajasibuka, atesa ye na chibina. Awe wachari akaba saka, nene. Tuchatamu. Kari kwanga wababa wale sensimbi inga mpiti li wajaganti. Hey, vanyambi yeko na ine banja mkaluwa nuliansu mbuwa. Undi ya mpola, atekati ya manji za nyoka antuali kuzinu. Nesiteke kwanga wabanga ili ya kusindika, wali wadebi ya tebi tebi sula kubeira huo. Ye kuhobi daba antikatuina kokas za bibina. Wetu watu wago kogelezi ganya tuita mkokas ya chibina. Tesobola kuchuka kubanga enkuza okay. Ya maka yafa anajanga mutegevu asokera mu maka wali kuzibwa wawe gali wo mulaba nti bona kuziddwa yono yatwa musindika bwe birowoze ebyo bayi bukebuza nti mwana wani nashino bwe kiri parliament cannot be changed era bwe gisubira mu change nti uwa gisubire mu kongera kwenyika bwetyo kukaba ya nali gendo kutuleleza nga nawo chebuza tochidaba ne genesis ya parliament can be demolished netuddayo kunkadde entegera ya fetwali tegera tutya okay. Nga muddugavu yalese birowozo bye tugende kubitesebwa mu parliament mukaseera akaka zigizigi sigwe gusoso mwaka 2022 mugumu 2022 mwe byo kuberanga tuli mu mbere enzi mu myaka gize mingi kan Uganda tuli mu kusomozo kwenjawulo nenga parliament obulu chikole gwango lukuru lusubirwa okuberanga luza nnyo mulimu ogwamanya nnyo kulabanga lubaga amateeka agagenda okuyamba ko mu mbere nokola kutya nokuwa nokuleta ebiteeso ebinazimbe bisobola okutaakiriza embeera akaseera kano sibwe guli tuze tuwa parliament ezenjawulo naye nga abantu bekokola nnyo kuvya ddala ku parliament ndoza ya mwenda okutuukira ddala wano abata ni kiadalo kwa ataku term limits nukutu sawa nuwetuli. Olugendo lwa parliament okusuli ladala egwanga Uganda bwetu. Bweli tu. Oluogera kocho kulawa nkati tetuli nansa mulu chikula gwango kunenga. Over 500 people tubalina emitwe jirieyo. Echili mwe chikulu chideri fabalonzi.
Kristo shi yagamba babu Yudaya ntemunka bila mweka bila mweka nafa balonzi nga jituli mugwanga Uganda. Yes. Tetutekedwa kabila wetuwa sindika tuwe kabile feka obuta sunsula muntu chate kwa kuyingira. Echo kubino kumuyamba kubino uzo chibi tuwaliba detuetaga. Oluwale lugu malo kunda member wa parliament, you lose the possession. Kastama loku wangula baba. Oyobato chamu inako control. Yeye aba control inga. Mulinde kudda. Nga kusaba kaa kubili. Nga kuteda webili. Nchivina. Esepiti nunga bazigula. Ilinga bako labu webati. Yenteka teka wetuli. Nafe kenyini abalonzi wetuwa kuamida. Na bwashi chonti goyaga la parliament ya chukola bebi doo zebi tuofu. Gwe mungwe iyo mulimu ba meka. Aba kasiwanti wemba musindi seria gwanga. Oya jaku sabolo kusitule gwanga. Neme kuswalanga nsinzide mungu. Obo mfuna bulungi. Abana mbale sebe kuziza boka. Usubida ninge nsiye kuziza gogeno sinika mparlamenti ya tegeira. Aba fetude kujene sisio kuza amaka. No kutegira oje tuva. Kakati parlamenti inga gwechitunu demukutesa kwa ayo. Tunulide ya Buganda bu yaliye fana. Kupenda nkaga mungu mudesemba satu mulumu. Eyagende Bungereza ngegenze kuteseganya mukwefuga kwa fe na yenge birozo bitwa kanyako mu waka 1955 ebiva mu ndagano 1955 agreement abazungu balabisenga abagala okubisambaza mu kujja kwabwe mu kutuwa obwetwaze obomfuna bulungi Buganda ne ganti abazungu njibalagala kitegeera yetu de tubebuze ko kibaliko cheki mu ndagano za feze twakanyako kusembayo bagendo tuke bulaye liye Bungereza. Ababa wani kilebalua abai senga atea wa itako cha amuli. Wamala wampise kumukolo guo guembaga. Manyiko guwe kuo veda na wala. Ntuse. Iwa wamala amanyi genze na gogo na ntuse. Urunda bie kono ngamba tula wali nzija. Neta niko kole mimbo nkwe isake iso wendi kuisako wenti wentambula wenti. Dairema jebatu samu ni abazungu batu batu kulanga batu yise. Abakana ni baga ntia uruchiko tuwaze kubantu kumi nomu. Eshikendo tutunza kumuzungu ndo tunachitumweguzi yako ya janga mkumi. Katude wafe tutemu mkule yafe tuwela angiride. Bwebatu uko wano. Bagamba gavana kwa hintukula ila mwenyari ya katonda. Tutunza wano gokirizo bogane Uganda yefuze. Onfuna bulonji? Chari chiva kubuchi. Gamba nti butegevu. Butegevu. Nesibu kwa ya fenti tuwa idina che tuwa itugoberida. Ne Uganda Singapore chobotuwa linga tuwazimba parliament yemu. Abali yote bali tesezza bya kisiru moto kwa kuyitanga za chana chito ngate price ya kamalo kweyongera buli speaker kati ba mugulide moto ka ya kaumbi we bali nyike nkugambe eki ebyo byali badde bali badde batunde social economic yenu omuntu ku musolo bwali ne status ye basobola kuwatagana kule gwanga nti nedda ebyo tubireke njya mulira mu kuongeza musolo beba ino buyinzo ngatuna tunulya mu 7 soko nenye parliament na meba permit guwa sindika ye muchamu. Buganda singa yali tesindika bantu bali bategevu nga bali nensa ne waje bava tetwali gamenti Buganda yefuze era twatu ala kumpi naku nkaga mulumu ne bakagaba nako heni banaweze nako je 10 abo tebagenda kudda dayo demotese kwekuza lyo nyirwe nagambye kizamukize kuba ko kimukize okufiirwa mu abaganda mbega ide bwega irizi ole kwanga no limirirewo nichi hapa mkwemenya kwaje kubanga tuwa inebi gebedu wabia fetuwala babaji ya bali basiru siru. Na chino guosini kama mbawa parliament inti agenda kutesezi. Entegera yu wajaza di. Abafe guwacha yomba ntamanchi atesa. Yali haba deko kwero sisemi nundi eme. Kaizibate kaizaloko government. Aba deko munchiko zebi kaza mirundi eme kwa kutesa. Taba anga munu olu. Guwa musubi da agenda kutesezi bulungi. Nganese ya zemutu nuri dewali. Nganese zebi kani wabaya tulayu. Bako manga kulia katogo. Eze nyimbe bwe yazigenda ngamu ngaba gwera kugira mukuru w'ekika yaze batweza no musigire wuno gwe baba sayiranga kakuko naddayo akalinda lukiko liriddako agenze mu nsimbi nga simutegeke eggwanga liri mu kifuba teririmu n'abantu be mu kifuba tebakola ki omusuubira kuteeseza kye yempute njere kale bino okubuuza nti kiki tekedo basuubira gwe soka webuuze nga ne Kristo bamubuuza nti tubadde abafirisuti nga batutegeeza nti ozukiza abafu otambuza abalema obonye ndwaddeze nkuneze myoyo ozibula bazibe ba maaso nti tuzise wano tubuli naga nti muzemba bulire nti nehemu mugamba ki nena akibaddiramu na kino nga gotonna nenyoli
Buuza nti mu famire muvamu bameka. N'omuntu wali tuddemu nga bw'omutunde mu siteeketa zenga muyazi. Olikye kugamba nti busibuli mwego n'ogujja gy'oli nti nva wa Katonda soka ngomale kukema. Mwali mukeme kubamye ba paramenti bamuwa abakulembeza abajja nti mazima dda oyo mutuufu oba nedda. Kale wano tukyenenyeza emirundi emeka? Ebiri. Enteekateeka bwene edda ng'ensema z'okuddamu ensa ng'abaana bayize ku ddiini, amawanga babuyize n'okukuzibwa kw'ekizadde kukita parenting. Ebyo tagenda kusindika agenda kukutomeza mu paalamenti. Bwaliba munyazi guliba mwoyo nga muzaalire mu ye. Naye wano we tuli. Tusooke tuddemu tudde Genesis, ekigambo federal system kyali kitegeeza ki? Abaffe okuteeka olukiiko lw'eggwanga kyali kigasa ki? Ojja tegeera eggwanga eteekeddwa okuteeka n'enteekateeka yaali erina kutambula etya? Ogwanga okuterera. Parliament will be a resolution again. Betwogerako bano ababaka ba parliament gye buvuddeko balaga bannansi nti balwaniridde ekintu president kyabadde atembeeta ekyokugamba nti emmwanyi okugya exportinga n'ozigula wanene ku balimi ba wano tuzikwase musiga nsimbi pinet. Nebo bennyini be baateekamu mu alipoota yaabwe ssentebe w'akakiiko ako ne banne abatula akakiiko ne bassaamu akawaayiro akalaga nti ate yadde tumaze okugoba diirwe eri tugisazeemu tudde mu buto ne bakwata akawaayiro ne bassaamu nti gavumenti bw'eba ekyayagala ekintu kino esobola okwesootinga ne musiga nsimbi batereeze era ge twafunye ato ne jeno ne banne ku chambers ze bali mu kuteekateeka nate okomyawo ensonga eno. Ekisingo promoting eggwanga bwe kyali kisingo promoting eggwanga Uganda ndoza ye mwanyi. Sina kulowooza yali mwanyi. Naye kati to exporting ebintu birala nnyo. Parliament yalina omulimu munene nnyo okukola ku nsonga eno. Do you think Parliament ekoze ekimala okulaba nga ebintu bannansi ebisinga okubakwatako ebikoze okulaba nga artist bigguka kwana ekyemmwanyi nakyo akawairo ke basaamu ababaka bonna nga tebakalabye neno bannamwene nga yi ate gundi mugigobye yonna bagisazeemu naye ate baalekamu akawairo nga gavumenti esobola okwesootinga tukwate mmwanyi tuzibe musiga nsimbi atane na track record ya kuexportinga mmwanyi on an international market. Ekintu kino kitunuulye nti paalamenti ensobi gy'ekoze efaanaganako ne poliisi gy'ekola eya postmortem. Oba ntegeera bulungi? Etteeka bwe baba balisindike ne bagamba nti etteeka fu ate olitwala otya okugenda oddyekebejja olwedde fu teryetaaga postmortem kuma yali afiiridde wagambye nti fu nti diru maze okufa tonsazeeko ekifi nti ogenze kwekebejja ekyanzise bwoba okizudde nzirawo mba siddawo ne paalamenti eyina okukola kyekyo. Bwe kiba kifu automatically kifu ekyereezinga ekyo kive mu ddiiro. Tubuuze nti system ki ekyamukoose Museveni ekyamulemesezza okutambulira mu system eri okuleeta musiga nsimbi ono. Naye buli bunyazi. Bunyazi! Bwe bunyazi bwe bumu 2007 bwe baatuteekako bakita free ne babalimisa vanilla. Yes. Ne babalimisa moringa. Ne balimisa ebibala biyitirivu nnyo busaani. Tuto tulimye mbusimula bugenda vamu uzi. Na yenga chetuita cash crops. Eze zaate kebuwa wa muzungu zi ya nazo. Mumuanyi ya sangawe zao ni batugatila muenda muarabika kofi. Ne sigalide. Taba tuwa ino wafe ni batuwe tila taba mutufu. Ateke duwa kubanti ya vamu gubali wa debe taga. Ni batuwe tila cotton. Uwe gubali wa taga kutambula. Uwe kutambuli zibu wako. Nebi sigalide vya alibimini zawe kwanga. Soka webu ze mjiji nisiyabimu 7. Bukuvalu wa jalwe afira wa. Era pineti yali abitwala. Neda. Eyo system y'ekiwuka ekitulya eri Museveni kennyini. Yekyo ekiwuka ekitulya. Era system y'ekyo kya pineti. Pineti taliiwo. Oyo Museveni. Omuyitale taliiyo. Bulijjo babadde nga babikola. Omungereza babadde atambula n'omuyindi. Buli muyindi kyabadde alina kibadde kiki. Abadde anda muzungu. Ne Museveni bwe yajja abayindi abaagobebwa ne basasula n'okusasula abadde abazza y'abaddaani. Guddayo tunule mu nkola bulina bye balina abayindi byabano ba Museveni babaddyensimbi. Ne Pineti mu Italy taliiyo. Pineti taliiyo.
ono yayagala okuyuka Museveni ate kiri yaffe yayagala okweze mwanyi okweze mwanyi ninga gwe parliament iwe bajeri bwenebe isize teka mukabirwa mu zegame lija gamba anti temunkabira mweka byekishi endeta yabame ba parliament yenyine ekyali mfu ne system ya government mutufugira mfu tojja kusubira bifu bibiri bikugire mwekira mu kimu. It is impossible. You're not before. Singade chaba deke chimu tuwa libali tuwa linyo kutegama ati mazimada josi gateba namu. Yesu kakuvundu. Kale monsobiza tuze tula paramiti zekula. Zituwe choku tere za mbitegedlo kudako. Ni wanubaji ucha subira. Echigambo chemu wanye cho chisubira enti chifu. Bochiba chifu. Eteka yu nabu koloko lirikasu kebueru mdasti bini. President Museveni ateka teka atu kuwamba paramiti. Kubela angeli mikono je. Sinteka teka. Gamba ya wamba atia. Atente katika yali badde ulayo parliament ya inake bitufu bitutunulira. Nga webili bina n'entambula yabo bina okutambula. Gamba nti yategera nti obuyinza bungi nyo parliament bwe ina. Akatundu k'ensanvu mu musanvu kajisawo mu constitution mandate ya eji tekawo. Nsanvu mu endane kajiwo obuyinza mu kubanti esalawo ebitundu 9 mu 5 ku buli 10 ku lwegwanga. Ne government agencies zonna okulondola kw'ensimbi na buli kimu. Chiche chijile mesezo lalu. Mwesola kwe yongeza musulonga bidewe la tebidaba. Boya chima nyechu ya bale kereli yoteka mwebabu lida. Bobo ya gala chino na fetiti 430. Waya gade mwanyi tujise waka tali na fetugenda kwe yongeza. Ovamota statement inga parliament iti mwongezo musolo. Kubintu bingi. Na fetu tugenzo tunebedu ngati tuina sente zitumala. Tuaga kwe yongeza kuhusimbi. Ata asemba yu wansafu ni mituwa la asatu. Weyani agendo mwongeza. Bonfuna bulungi eyi nteka teka jigamba ntulo kuba tuchali mu buyabuya nebe tusindika babuyabuya ali tukiza kuwabulwa nite tuina o parliament nteke teke ne gwanga si teke teke sisi mteliwo one bwe tunawe twasobeza ebibina kakati bwe tulaba performance yabyo abaka bibileta oyinzo kugamba nti era nayo byennyini ngachogede nti twava dda kumulamwa ogwe twa tunotambulirako. The performance of Ebina kati nga NUP mu opposition byonasimanyi how far bo bidabyo bikuwa muto kino ganti bobola bempereza at least la tuna ko che tuinzo okubera nga tutakiriza mu bibine bingira mu parliament ebyo byobufuzi temubadde mu kibina kiramu lwa enteekateeka y'ebibina n'okujja kwabyo. Yes, na bwokityo nti asuubira okuba nti ekibiina kijja kuyamba ekyokulabirako twala kya nupu pate nti ate mu bantu abakyasinze okuba abasaze eggwanga lino abakankaaga mu omu temulimu gwe tujjamu bonna batusalidde wamu mu kibiina ekyo ekya paalamenti ekya nupu. Na bwokityo nti esuubira abantu okuliteeka mu bibiina nti bisobola okukyusa keera nkya kwerowoozesaako nga gw'osula ggulu mukono. Notegeze gwanga nti ddala nze ndi muggulu natuuka dda na kino bwe kiri bame ba parliament abakyasinze okuba ababoofu mu parliament ate bannupu bakyasinze okuba ababoofu bannupu si bina byajja twala FDC bajema babadde mwebali era nga bagezaako kukangaza naye nupu bokofiira bwe mbadde nsinze okulaba obubadde butambula kubanga bwakanyongo bwa UPC bwe bwali. Naye singa bali na constitution je bali basoma konge etegerekeka bali badde tebatomera kino bali badde nomulamu nti tudda mu tuba tugenda okuteesa constitution ya feri etegeza kimu kubanti twali twetaage gwanga efo kutambula ekyaba tachi kyenna kugamba titeri kibina kizenga kinabwe kyebuuza ne mu parliament ebijja bigwamu kyenna buuza nti Bobi Wine gwanga bali kukwasa ogenda difugotia tulage ku nfuga bwegenda okuba. Bannaffe ababaka ba parliament abatuulawo tebaali tomedde bali batte bamanyi kyebagobera nti tuddeeri tutunulire mu constitution egamba etya maneti yaffe eryetu gwanga tugenda disitula tutya bali badde balina kwe batambula tebaali badde babuze bandisigadde kuzirya ensonga zaabwe tebalina nsonga kwe bali kyovula nti kati batuuka muli balinga woolaba abaana abato emmotoka bweyitawo nga ya bidongo maimani Museveni waba yaliko bweddamu neyitayo nga yabesi ayo awa mani katubuuza who's man omuntegeera. Kati ate ne nupu ne ababaka ba parliament ababa tuddemu buba tebafaanagana kuba tebalina stake kikwe basinziira gwawe bakayanira buli ajja abadde abavuga
neche baguba tebachimanyi ne mukama wawe balinga kubatamanyi kwebuzaako yabagambe ki nentegeere ye chokuwemula gwomwezi kale wano parliament nebibina byobufuzi still bibina byobufuzi lokwa tebijjana miramwa jitegere kaji so watu nyabantu nagwanga era ogenda sigalanga okutomera we kulinga kwa amanyi egwanga lijja sigala weliri ngatirise setuse kubanga tewali okwezimba tewaliwo neboli kere nchano gamanti we tuli buza abanupu muri mu parliament chemugobede kyabalita kyali kiki ajja kugamba element h nachemale kutwagala okujjako nachemale yegwanga nachemalira be bantu bwatondo kanafe bibi omulimu gwali nupu kuba gwedde na abakaba parliament kale wana integere yo cyane kiteye kya tulimu tusoke tutuka tulitesa babema parliament bonye batabaze mbibina abya bikasoke tuke tulituka aba opposition mugenda kutuka ngate muddamu kumyanga jani tatuze mutabantu kutesa ngani ali awa tudde munte baba yisent mujje tutese oyali bajikutte nga byakulema kuwandika muntandikwa na genesis bikulema bitya ngo buddo kyabulina omaze kwasibwa nti yoke tutese kali wano obudde tucheta gabu itirivu oboku damu okusomesa eggwanga litekeddwa kwezimbira ku pillars ki yes. Abatekeddwa okujja bakulembeze balina kuba na factors kize tugoberera abaffe mufe birozo byaffe ng'abantu betulina okubateeka mu byebiriwa butuna batunatuuka kweyo nteekateeka ya ggwanga lino tukyatwala emyaka 10 emirala nga gyonnavu nga tewaliwo kituufu kyakolebwa kale mu kyo nkubiriza banna parliament ate ne bannange abali emagagafa abaasigalira nti ekigambo eggwanga n'omuntu alituddemu ye principe enkulu kwoteekeddwa okutunuulira ekituwa ebyetaago ebiteekeddwa otunuulira eggwanga litwambuliza libwa litya era lifugwa litya ebirowoozo ebiteekeddwa okugatta teba byasekinnoomu nti nze atudde mu ntebe nga gwe bawadde obuyinza nze nina okuteesa nze katulina kuzza ebirowoozo biveeri ebyetugatuganyiza awamu ebirowoozo bwetumala obikuŋŋanya tubireeta bijja tuwa enkizo kuteekeddwa otambuliza eggwanga lyaffe nga teriri mu mukono mulala gwonna guli ekisitano n'omukulembeze w'eggwanga gwe tuligenda okuleeta tujja kuba tumulinako kye tuyita se tajja kumulaga paalu kakolayo ebyasinzidde kwagala kukola ng'ono bw'atufuze emyaka 40 nga byayagala byakola bwekirimu ekyo nange mbagamba kyekimu nti bwe ndiba nafa obutambi muli busoma era ne mbujjayo bwekiba kyetaagisa mwaka 1979 1999 abaalimu nga bakooye kabaka gwe tuyita King Lewis w'16 yes olw'enneeyisa ye yali embi ku ludda lwa bufalansa yes baateekateeka ne bagamba nti okusinza ku bwakabaka tebutugasizza nga his excellency the president byotegeeza nti omugaati oguba guganye mulye ku muwogo ne baliwo bakitunuulira aba bufalansa nga empisi eggayeggaye mwaka 1894 1794 kabaka Lewis baamuggyako mutwe naye kye baagamba kyali ki tutudde tunne mu bitabo bya Voltaire kye yawandiika ekya administration tugedaganye ekitabo kya Loshu kye yawandiika ne Montesquieu ebitabo bwe tunaba tubigase tujja kujja mu administration ya Bufalansa egenda tusitula mu maaso kubanga baatulaga enfuga bw'erina okutambula nammwe muli omugezesa okutunula ne mugwebanga mulaba musiguganye okukwatibwa lwaddaaki muliddeyo ku nono yammwe yuga nti buli mbuzi ku nkondo yayo kyentegeeza kyekinti jakana somani nadunzikiza mukolo ya federal system tagenda kukyuka okugabana kw'obuyinza okw'oluberera buli ggwanga okuba n'obuyinza bwalyo ate tusinzide ku kitugabanye ekyo kyetugenda oteeka olw'okwekuuma kwaffe mu buyungu erimu kyetwaba tuyita republic mu kasenga ako kibe nga kivaawo kale enkola ya federal system erina okugjayo omulaka n'omwana w'omuntu okakasa nti genesis ye ng'omuddugavu yeetegeera nja kubagaliza emyembe gya katonda emirungi okugyako nga okyalina kyoyinza okubuuza ku kyo kyemanya ngatundamayiza kuba gwe nga munnamateeka era ng'omuntu ayigiriziddwako ebintu eby'enjawulo waliwo atera okukimbuza nti performance y'omubaka wa paalamenti twandigigeraageranyiza ku ki omubaka wa paalamenti alina emirimu ebiri gyokka mu bulamu kuteesa na kulondoola kw'ekyo ky'ateesezzaako applicability yaakyo teriiyo kirala ate okubaga amateeka okubaga kwa mateeka tekibayita kuteesa oba ogenze kukola ki ekibayita ekyo kuteesa na kulondoola kw'ekyo ky'aba akoze eki
ateseza ate mu parliament okutesa gwe bayita amateeka wagenza kutesa anti batubye sibyebi emirimu eje biri wejimala okugwa era kye nategeeza muto wange alani manja sebunye ya wangula ne muganti owangudde akaluka no ddala mu bwenkamu nka mukubate banziba okay mukusemba yokuwako na anti anze mpangu dwa chere mukamifu we bakubira ne wali byaffe biri byachankalana na ye wanobwe twadda independent okusalawo kwa abantu kwalaga nti oli yawangudde obulona nabwe nafuna bwali bwebwange era mbeba za babu mpa okay mfuna bulungi ne muganti member parliament abanemirimu emeka ebiri kutesa mu parliament na kulondola kwebyo byabateseza jemirimu ebiri member parliament ali marugudo tasima mazi takola biki sibibye wabula bomalo tese seneganti nze nsinza nakasa ke sentume nalimva nalina okutumya nti otumala okutesa sente ezo mu parliament nina okudda ku local government okubanja sente gye twazisindika mulimu gwa member parliament nokubanga atula buli mvanywa la miezi 3 mukiko lwa district okutunulya enteekateeka ya quota ya sentence zibatu sindikide mirundi yemeka ena mu mwaka tutambudde tutya ye na abanja nti kusinza kunakasa ke sento mwemva mutabi lyange nti ye boa holo gina tuwa mmekanga gwe district ya person gogina tusimira amazi enzize za buli jo tuwa mmeka amasomo nabwe gati agayo none kamu tugenda tuwa ya classes mmeka je mirimu mfuna bulungi na yebwa kitunuliranga district centre zo bazisindikanga aziza nyirwamu member parliament ina mandate yakola impeachment ku LC5 batekewa lukiko lugendo okunonyereza ensasanya ya centre etambuleta erebalo bajiwanika negende wa IGG inspector general of government yes bwamalo tula mwecho nakiriza anti dala tunulire mu nsasanya yensimbi twasindiko mu 14 nga bugenda nakaseke central. Yes. Ensasanya yabo n'okutambula kwabo tetulabye oluguudo lulime teri mazzi masime teri masanyaze batambudde teri kino kikoleddwa tubuuze sente ezo zibadde ziragawa ziba zibbiddwa mu bantu aba district chair person oyomu netukubirako RDC wa kubiri CFO wa district yabwa finance agatibwa ku kawo kawo yennyini nyini chief administrator yes. Ne district engineer abwe batula mu kachiko kaabwe ne babage sente ezo kuteba gendo zigabana nti tuyisa oluguudo no twalimanga so siruki sirulime member parliament mu kitundu kyoggoyi n'okutwala ovunanzibwa nti sente bwe twazisindika lwaki tezaakola era nodde mu parliament n'okola report namutayiika gyogenda okuddamu okutunda okola address ku district yo n'ekitundu mwova gyemirimu emeka ebiri kati ate bweba balemeddwa okuteesa okugugu watuuze ng'agenze kuteesa nga nekyateesa takimanyi tagenda nko mulumbe tabe tusa nko ku lukiko lwe lusi wanu taba nko kutesa kwa abazisi ali awo yazirwa advantage bagala wa senior 6 nze nasoma ku kyalo oyo na wangu obusubira muki tinabagulira ambulance na ajisawo mu Uganda wanga badafu gabamushe government nange nesimbye mpangudde government impadde reconciliation najja na atula mu parliament irrespective no butegevu tebuliwo uyo buri seki ntitata yafide katika tulete mwana tulete mwana nzitange byanange nanga ntimbadde mu mbuzo omusikambi obufuzi 2016 nganze okwesimba mu Uganda ya mba waddo oyo ne muganda tatu ntiso ngugu gota labanga ko okumeri nyalo kizitowa ekyo kimu neri nyamoli nkwasizanga nchali mvubuka emyaka jo range nene nangamba nti owangadde nabakyaba bagenda kubuzaabuza atabaddenze nimuganda kyekyo nkitegedde naye okuma erinnya ly'okugamba nti ddala nti nfaana n'ekyo kiki yaali baddaali kitwala akaseera kangi sinnaba nakumanya kutya bwenyinza kikola nawe weebuze gwe wasindika wamusindika ng'akuuma ki era gye sigalawo ngaze mu paalamenti nga kirerya kanya kubanja bamewa paalamenti nabo balaba emirundi 99 ku buli 10 tekuli kava mu product ya member parliament kikyakola kati nababuzi lwaki bali sterling kono kube tuli nabo nache ndamwe na kuli chikumi tekuli akola echo member parliament chatekedwa kola echo chikafu so tuli ne kitundu kimuchoka ekitundu kimunga echa fwe chaba na Uganda ekisigalawo nti we wawo we wawo bazi jane bazika we wawo batugulira ebisepiti echo che kimwe kya sigalira nengo okudda wali muteserezo eggwanga teryali baddewe liryawo singa bali manyi bebakola
Yes. Olwaire Museveni yali badde na maanyi ago mu kukangaza nga katundu k'ensanvu omwenda kakuwa obuyinza gwakyusa. Asenti ekugamba nti 983 ekugamba etya nti singa etteeka ligenda emirundi esatu nga president ataddeko mukono parliament lw'ebibiri bya kusatu ekifulumya etteeka ku lw'eggwanga n'abantu ekyo kyabula mu parliament kyasimukamu. Lwaki eggwanga litambula bwe lityo? Kosi ne zirinnya ku lw'abantu nga teri yanyeze. Abakulu beyongeza na allowances. Abafani gatuko kutuke yu na allowances ni wanga wazi yongeza. Gwenobuza, wakati we baweza ni baweza, ani mbuya buya. Obumbi 1093 bagenda kufuna allowance bo. Katonda batu sasi lile. Ata kumi na mpera batu kumi lai katonda kuma maso moja. Uganda ya nchao.